zinene mwazija wano batunyumyamu kakati olwaleero bwe munkwata obulungi yiza nobayitira First Lady okwebaza okujja okulaba ku mikwano gyaffe egy'ekasanda nannyina kushaba obanze ogamba mu Luganda kola abo mazire obugwe mu Kinyarwanda njagala nnyo ebirimbo by'abantu njagala nnyo abazeyi abajja balimbalimba abantu bebabalimba bebakalire ku matama tetugenda kukozesa bigambo tukozesa n'ebikolwa ono mukyala muganda abaffe anzira tetwagalana tetwesaanira bayita Uganda empya abantu b'ekasanda masiba muta muhoro gye nashobererwa kwisha erizoba kuba murundi gwanje gwo kubanza gwo kwisha nkanarize konkanga koma kukuya kuriya nageze mukuya rusanga abantu bayo bazi Urunyarwanda n'Urukiga n'Urugande n'Urunyankore n'endimizo n'abazogera ekitegeeza nti ekitundu kino kirimu abantu aboogera ennimi ez'enjawulo ekitegeeza nti mwenna abali wano mumanye ennimi ez'essatu ekyo kitegeeza nti tuli bannayuganda era tuwuliziganya mu nnimi ezitafaanagana naye era tuwulizigana si bwe kiri bannange mpulidde wano Honorable Nsamba ng'agamba nti ab'ennyindo empanvu eyange simanyi oba mpanvu oba nnyimpi naye ennimi z'abantu abo Abanyarwanda nzikuvuga olulimi lwanyu nakuliye mu nka abakyala b'iwacu bose ndabaazi ibyo muvuga ndabivuga kuko muraara ndakuuzi